Nyabo tubulireke ebikufaako. Amanya gange nze hafuswa na buliri. Bawange yafaane mba nga sirina bujjanjabi bonna nga sirina amasirizi gonna ne nzirukira wano ewa mwanyi naze. Kubeerako wano okwewogoma. Okunoonya ekikumi ekinaabeezaawo abaana nnayo abalala naye nze bawange bamuziika mbaale. Baali bamuyita waddamba. Yafaatya. Yafa kale bamutemako okuguru, yalwala kansa naye yamutemako okuguru, yafiira mu ddwaliro ery'embaale. Yamuziika e Namagasa Nakalofi District. Kakati nenzirukirako wano awamwanyi naze okunoonya ku kikumi nsobole okulabirira bali binalikayo n'ono obwennyina. Alina kaalinayo basobola okunsuulirangayo okwo. Abaana balabike nti basoma nange mbeera mu mbeera eyeeyagaza mu bantu. Kati mwannyoko yabeerawo wano? Mwanyi naze era yono eyafa. Ogambye nti waddukira ewa mwannyoko okufuna obuyambi. Anti kati naye ye yali yafa dda. Eyafa. Mwannyoko yafa? Naye yafa yoyo mukyala we. Kati omulamu nampita tujje kuno. Tulabike nti tweyiyanga tufuna bumukene ne tutunda abaana ne babeerawo. So kuno wano we tuli wa? Kalambi Bugaya. Nze nali mbeera mbale gye nalina fumbirwa. Kali.